Yes, kuu PROJOURN media atumutubo abatemulwa kasese obujulizi buvuddeyo oluvannyuma te olwabayekera okubanga babatangaziza okubeera aba UPDF okusinziira te ku NBS television kino kyaddiridde kituufu ensobi zikolebwa mu control room naddala abo abakolayo naye nga ffena tumanyi nti eno TV ate abagikwasaganya tubamanyi bulungi nnyo NBS television kati ekintu nga kino wekiba kyayise ku mpewo nti abayizi abamu bawambiddwa abayekera ba UPDF oyinza obutakibuusa maaso kubanga tuzze tuwulira omukulu ASP asimwe nga tugamba nti barracks ezeetolodde kasese zonna zonna kiba kizibu nnyo ate mutu abayekera okuvaayo ne balumba ekifo omweyo eriya kubanga barracks nnyingi waliwo zi battalion waliwo zi brigade okusinziira ku bigambo bye era n'agamba nti bwe kuba kulumba ababa balumbye balina kuba ba munda balina kuba baggwanga lya wano so nga si bayekera nga bakitaminze to be okusinziira ku mukulu ASP asimwe ne ku butambi bwe nakuteereddeyo naye ate essaawa zino kakilipu kagenze ne kasaculatinga nga screenshot ziraga nti NBS ya postings abayizi abamu bawambiddwa bayekera ba UPDF ndowooza olaba ebintu we bijja biconnectinga abamu yeekolera yavuddeyo n'agamba nti atibwabulwa n'abasajja be be batugombodde abaana bano so buli omu alina speculation ze naye nga ffe tuba tukuwa buli kiva mu buli nsonda PROJOURN media osobola otuwa endowooza yo.